njagala okwebaza gavumenti olw'okututeerawo olunaku olwo olwa 1 December olw'abantu abalina akawuka akamukenenya. N'olw'ensonga eyo njagala okwebaza olw'abantu bonna abavuddeyo ne bagenda ne beekebeza era ne batandika obujjanjabi. N'abo abatannaba okukola ki kumanya sitatasi zaabwe nga bwe ziri oba obulamu bwabwe bwe biyimiridde ku ludda olw'omusaayi, mbakubiriza mugende mwekebeze ku malwaliro ag'oku kyalo gye gali, ku malwaliro ku ddwaliro lyaffe erya Kisubu Health Center, osobola okugendayo ku Kairos, osobola okugendayo Alive Medical Service, naye osobola okugendayo ne bakubuulira ebifa mu bulamu obwo, n'osobola okutambuliza obulamu nga weeyagala era ng'omanyi ki ky'oli. Era bw'onoosangibwa ng'obulina bajja kubuulira ekyokola, ojja kuba ng'otandika eddagala osobole okuba nga oyambibwa ng'otaasibwa era obeera ekyokulabirako eri famire yo. Abavubuka mwenna mbakubiriza okugenda okwekebeza omusaayi musobole okumanya obulamu bwammwe obw'omusaayi nga bwe buli. N'abakyala, n'abaami, n'abafumbo, n'abakadde, kubanga buno obulwadde tebusosola. Naye ate ekirungi ekibulimu bwe wejjanjabisa n'omira eddagala nga bwe bagambye, obeerawo era n'owangala n'otambuza obulamu n'olabirira famire yo ne mubeera bulungi.